Baganda bange twakatuuka wano ku Terminal 3 era nga tunonye omuyimbi Regi the King of West. Kuliko Default Matovu, kuliko abalala agenda kubeera nga surprise, ne kubeerako Mama Fango ne mujja full figure Nakangubi. Era nga ssaawa eno muganda wange wetulinze tugenda kuyitaayitamu wano ku bantu tubabuuzebuuzeeko nengera muva Bulaaya abantu bali wano eno abantu banekaanekanye bambadde bulungi nnyo ye banange ntandike naani mbuuze kwani mwere wani soke mbabuuzeeko omubwati atalina agamba ndi wanera tubasamira sayo nana tubasamira ate abaana Abu Dhabi namwe munkuume ngenda kubeera yena kuz'omwezi nga mwenda paka kuwulira mubi Funny style. Ndoza kantandike nondo. Banange ntandise ne mwana muwala nalabika obulungi ennyo. Yesaze akatishat ka Regi alabise bulungi nnyo nakagato wansi akakubye ka black. Kazi wangu bayitani muganda wange. Amanya n'eddoboozi nze Shani Styles. Shani Styles. Kazi otubira kayimba ki? Baby ngenda kucheyo. Lelo ngenda kucheyo. Togenda. Iye ngenda kucheyo kangende kucheyo bibyo bintamye nnyo. Muganda wange natubamu ku buziki wali eri naawe. Ngenda bayimbira abamanyi. Queen of stage in Dubai. Abamanyi mumanyi ngenda bakuba omuziki. Soka je muganda wange. Ngodduka buddusi. Batuuse anyway. Tugende tusoke tuba receiving nenga kyesinza okwagala okulabako ye full figure nga mmegere omuntu wano eno kubanga full figure ino tubagenda okunona era nze kyekisinga amuse nange nja kujjayo enjala nakwata ku brand ambassador wange kyobumanyi amuse nakwata ku brand ambassador wange nja kujjayo enjala Abana bayambadde ate Doni Asia omanyi nesunze ekintu kimu kyokka mpwe nakukwedde Dubai naye Uganda Mama Fango ni Nakangubi full figure akukimye tekikyasoboka akoze atya amukimye ewa wano amuzeeyo Uganda tekikyasoboka teeka waabiri nze bwolaba nina Emirate card kati Mama Fango ni eyatambulidde ku visit visa talina gyantwala wamulamye tekikyakola ki tekikyasoboka ebigambo bino nasobola okubyogera ng'atuuse tewabeera kugamba nga musimbaganye nga mukwasa n'ekimuli olufiga gwagenda okukimuwa okumulaga nti ye mugenyi mu Dubai nze ndi mutuuze waawo ebigambo bino gw'obyogedde